Ebya enjo wa Rwasa biranze, Rwasa ayogedde bibino, enjo yandisibira Mukomera, yajjajja ichuli huono naye atabuse, ate ya Brisha Kashi ne Chris Evans babano, ngena kubanga tahimbi kutosako omubujuvu agona gasingako awo, imbaniriza huwano ku SNUZ uji, mujia baliko jona, jemwa kede onaku olwalero kubanga te mujiku asaganya, kansubire nti jibatambulira dadala bulungi nyo, mukama katu onda yebale nyo abanku mide gwe atana tuwa yungako gena maso o subscribing otekeko nako akadeho verenga ofuna notifications buliwe nteka yo vdmp ate gwe ya subscribing da tusimira daladala toja ngo kwa inayo comment jireke mcomment section video jimpele like ate tuwe yongere yo Intandi sana mwana mwala hama nyidwa nga Brisha Kashi sako ne Chris Evans. Ababili bano munange chiri ku social media chigambi wambu ababili bano ateje bujaba ndiye wasa kubanga love jebera gahiranga katambi wakalaba wata munange suse na yenga abamubo ata munange boba achu wagideda kubanga waga menti Brisha Kashi munange abonye bonye ne love kubanga fena tujukile bulungi inti ya ina boyfriend wa hama nyidwa nga Prince Jaka na yate tebya mugende na bulungi njera bwe batone bawukana bubi nnyo nnyo ate munange kwegamba n'amaziga wonaga kaba Brisha ate ne Chris Evans azenga abera n'abakyala ab'enjawulo munange naye nga inga tebikola era nga naye akakana bawukanye so kati ku mulundi guno ke asisinkana Brisha Kashi munange ba social media in-laws nga bo bamanyi bo batandika dda okubanga ate babaagaliza obufumbo era basinga bagambira ddala nti munange mwesana wandibadde nga Chris Evans odira Brisha ate no mutwala ewaka kwegamba ne mukikwasaganya naye nga atera ne Chris Evans naye yavaayo ko n'agamba nti oba oli awo yandyagadde okubanga ategula Brisha naye ate munange alimu okutya muko wabula nga boba social media in-laws babagambidde nti ekintu kino mukyongereyo mugendere ddala maaso naye nga ate watuddako eruuyi eno olunaku olwegulo omubaka w'emitiyana munnakibiina kya National Unity Platform MUP Francis zaake ono yataddeyo okusaba kwe mu kkooti ya Ssemateeka teka inga wakanya ekyokumujja kuba kamisona ono yabadde awerekeddwako munnamateeka we homeload we Kampala Mayor Elias Lukwago etujukira nti omwami ono we bamujja kuba kamisona ono no ate munanga ab'ekibiina kya NUP tebakisanyukira era y'ensonga lwaki yasazeewo okubanga ate atwala okusaba kwe mukooti naye kyonna ekinaba kivuddeyo hinja kudda ate munanga embe batuseeko waneeno songa ate watuddako eruuyi eno bo obubenje bweyongedde mu Uganda ennaku zino nga wenjogerera abasaabaze nkaaga mubana bano babadde mu basi basi matose okufa basi weyatomereganye nerole eyabadde etese bikajjo wali ku Ginger Road abasaabaze munana bo babuseewo n'ebisago ebyamaanyi ddala no era nga bano baddusiddwa mu ddwaliro inga biwalataka songa ate watuddako eruuyi eno ye enjo wa Rwasa ensonga zino no ziranze munnange enjo nako regula okubira dda katambi akokola baweka sansanye nga enjo wa Rwasa ali bize n'omusajja omulala kwegamba ebyama ebisinga kawo ate munange bivuddeyo ye enjo wa Rwasa agamba mbu ekyamwawukanya ne Rwasa yali akoye okubanga ate apretendinga mbu musanyufu mbufumbo nga ate munange si bwe kiri ensonga lwaki ye munange yasalawo okubanga ate afuna omusajja omulala era kigambibwa mbu munange enjo ne Rwasa baali bayawukana dda nga enjo takyalina wa Rwasa munange ng'omusiguze yamutwala ddanga ye Rwasa inga aliye yomunango obuwulu nga bobu muta inga ate ye Rwasa agamba mbu enjo yali afuna dda omusajja omulala oyo gwe yabadde naye mukatambi mbu era baali bayawukana dda ne enjo so omugaga Rwasa ye agamba mbu wavira e Dubai gyali kati mbu agenda kubanga ate atwala enjo Mukomera rwakumubba obukadde 50 n'omusajja oyo omupya gwe yabadde naye ye Rwasa bwato bwagamba era Rwasa ye kennyini yavuddeyo n'alyoka atutegeeza nti munange enjo yali yamukyawa dda kwegamba nga bayawukana dda wabula nga ate bo abamu bagamba mbu ensonga lwaki enjo yafunye omusajja omulala kwe kuba nti munange mbu sayizi ya Rwasa mbu yabadde takyagisobola y'ensonga lwaki asazeewo okubanga ate munange afunayo omusajja omulala agenda okubanga ate amusanyusa mu nsonga zino ez'omu buliri mbu wabula nga ate ye omukulu amanyiddwa nga Rwasa Emmanuel onaavuddeyo n'asooka ayogera ku nsonga eyo nno n'omusajja amumanyi yasugula mukyala we kansoke
nkutereko heddoboozi lya Rwasa ono gwe kennyini omwewulireko munnange nga ayogera bula Rwasa wavaako atera ne jjajja ekyuli naye avudde n'ayogera ku nsonga eyo era akatambi nako ngenda kuba ng'ate enkakuteerako nze kamba siwulira wano abankumira takumira mpeera ku SNews ugikwali bye bye. Mbanjulire hajati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu eyo wamanga yo yaddayo gye yava atali wange gy'abeera olwo twakoma kivubuka mbu kikola bukedde we nawulidde sitaa kumanya nnyo ebyekiyaayi ndi ku bulamu bulala ya nze lyato nzikola ate oyatutte ntono wa Rwasa mwamulanyi gw'olijja omukazi mu masaagi abadde ali obwo mu masaagi nga tali purofeshono n'olowooza ng'omuleseka ogenda kumaliriza ofunye obuzibu olufunawo kukasente ngusimanyi kulizaavinga mmeeza aliri mu mabaara akiisinga abasajja balala ne Rwasa agenze mu ddiru za golodi omukazi tamanyi nti anaddako omukazi owange yeeterekera siuti nga teyeefunira kisajja kirala ng'awuliriza nga bekiisinga bekiisinga katoba Rwasa awulira atya abawala nga ba enjo ize kamu ize go ali eno Rwasa alowooza amupuleyinga kumba omuwala yimuto ku Rwasa kati oyo omuwala alina abasajja layini weti ye Rwasa alowooza muwaamaanyi kumbe Rwasa babaza mubaze kasente kunyirira ekinaavaamu nga lubuto ogenda owulira te si wa Rwasa naye ebizibu abasajja oba okulidde oba obigwanidde Rwasa abeeteekamu alala ama enjo kirabika mulimu free good mulimu open relationship Munna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandyetaaze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani zikubuze kamba njulire aba Invention Plus Group nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola pulaani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga tojja. Munna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandyetaaze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani zikubuze kamba njulire aba Invention Plus Group nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola pulaani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga tojja.